Oli ku Ugandan lifestyle, amanya nze segawa mulishidi. Mwebale kulaba, kusano kukubelida. Wait chiecho, nsaze, mchilaba wati mchilaba. Ziro msamuzile mchenda mwaka gankaga mwana natano mobili. Kuja njabu wa uradi wa ausas kusana wa yagaro kusaro mkijo. Kati mwenda mwenda, awali ya wewe gwanga, namwe awali waneno mwagwanga, ila Uganda. Mwali mwebu za kuka sente, akane NSSF. Ula COVID-19, ya gwao mkume bili mwabili. Batu banji nyoba agamba, watetetuna tu samiaka, jifuna sente za feza NSSF. Na mbu tufu, bali bade batu sasura, oba bali bade batu waku sente, nisobolo kubanga tuete sa, oba tuete sa, mbuzibu botulimu. Obavu bali bunji, embera alimbi. Katini nono, nabamu abate kedua ukubanga, abate deka, oba NSSF, ina sente zaabwe, kwe kwali, abasomesa. Banono nono, gama somero, gagalibu wawo, chite genza, abamu nebagende kweruwe gwanga, okuba, ebyeyo. Then nabalala ne basigala waneno neenga mwattu ebyokusomesa babivaamu ne bettanira emirimu emirala ng'okuzimba okutembeya n'ebirala. Kati mirimu mingi nnyo ejali wana ejya gavumenti nga mbutuufu abantu abasinga babajjako akasente ako aka NSSF. Era be bamu kubakireimi nga banaye mutwe ku sente, mutwe ku sente, mutwe ku sente. Kati nono omwezi gwali gwa March 2018 omukulembeze gwanga nga akubiriza a kabineti ye ononono basobola okubanga bakola enongosereza moteka oba mateka aga NSSF kati nono abo bakola enongosereza eyo basobola okubanga balubirirwa okola bino wamanga munongosereza kwali okugaziya empereza eza NSSF okuyingizaamu abantu abalala etteeka beribadde byaleka ebweru okifuna bulungi okwongera okulongoosa ku ngeri ekitongole gye kisigamu sente okufuna amagoba okuteekawo amakuba amalala abaterekayo mwe bafunira. Yes, ekyo nakyo ndowooza mukitegeera bulungi nnyo. Okulongoosa ku ngeri ekitongole gye kikulemberwamu. Okusengeka engeri ekitongole gye kiwandiika oba gye kiwandiikamu abakozi mu bifo eby'enkizo. Kati nno awo oluvannyuma President Yoweri Kaguta Museveni yasobola okubanga alitwala mu parliamenti oba oluvannyuma lwa parliamenti okulyekenneenya emirundi egyawera. President yasobodde okubanga ateeka omukono. Yatadde omukono ku tteeka lino eno era nga yagutaddeko yabadde January 2022 era ne lufulumira mu kyapa ne lifuuka etteeka. Kati waneeno ojja kumbuuza muntu ki asobola okufuna ku sente okuyita munongoosereza eyakoleddwa. Kati wuliriza waneeno ali wano mu Uganda n'ali ebweru w'eggwanga, muntu ki asobola okufuna sente mweno nongoosereza eyakoleddwa? Nkwata bulungi nnyo. Ennyingo 2A n'ennyingo 2 erambika ensonga eno era etteeka likkiriza abantu babiti bibiri okufuna kuzino sente. Nkwata bulungi. Katika kati omuntu akirizibwa okufuna ebitundu 2 ku buli 10 ku sente zali nayo kastabera ngawezezza emyaka 45 n'okudda waggulu era nga aterese mu kitavu ky'abakozi kineeno ekya NSSF okumala emyaka 10. Okawadde bulungi nnyo. Bwe kasitobanga oweza emyaka 45 n'okudda waggulu ate nga oterese mu kitavu kya NSSF okumala emyaka egiwerera ddala 10 oli qualified okufuna kana akasente. Kati yonna yonna gy'oli nga waterekako mu kitavu kya NSSF
wali musomesa wali chinga sente za mwebazi jako pay as you earn bera ungo ochimanyi ndio obosuke miaka na mwetano ukirizibwa funa ebitundu abiri ku buli 10 that is wekabera kakadde ukirizibwa okufuna ke mitwala abiri wewe obukadde 10 ofunako obukadde bubiri oyo muntu member wa NSSF ngalina obulemu ngawozeze emyaka ana akirizibwa okufuna ebitundu 5 ku buli 10 ku sente zali nayo kati kwa kastoberawo nga olina obulemu obutegerekeka era nga obulemu buneno abasawo ba NSSF bakuwa nebaruwa nebakakasa nti no mwattu olina obulemu okirizibwa okufuna ebitundu 50 ku buli 10 bobo inayo obukadde 10 ogenda kuba ofuna obukadde 5 tokaya nati njagala obukadde wange bonna 10 bugwe no oja kuba ofuna ko obukadde 5 kasobanga olina obulemu kati bwaneno wetu ayongedde okubuuza abakulu nga tubagamba nti tusaba mututangazeemu ku bukwakkulizo omuntu bwalina okugoberera eyatereka sente okumala emyaka 10 kati nabwo njagala mubuulize bulungi nnyo obukwakkulizo buneeno kati okuyita ku mutimbagano gwa www.nssfug.org midterm guno okukozesanga sente zolinayo zisuka obukadde 15 okafuna bulungi nnyo www.nssfug.org midterm guno okukozesa singa sente zolinayo mu kitavu ziwera obukadde 15 okugokozesa ojifuna bulungi nnyo bobo ita kusimu eya MTN ne Airtel kastobera ngoinayo obanga kastobanga sente zoinayo teziwera bukadde 15 kuliye kwa abaweza obukadde 15 kudda bagulu ne kastobanga toinayo bukadde 15 owulira kiregezo sobola kosa MTN yo oba Airtel yo okibulira bulungi nnyo okukwatagana netteeka dia okukwatagana netteeka lyebensasula kitwandiise National Payment System Act 2022 ne National Payment System Regulations 2021 onyigaki nyiga sita 10 65 6 mukaga 6 nya ash ku MTN ne 6 10 85 6 musambu 6 5 ash ku Airtel ogoberere emitendera nkakudiremu nyiga 6 oba kamunyenye 165 ash 6 star 4 ash that is when you're using MTN bobo kosa MTN then *185*7*5 ash that is Airtel only for Airtel subscribers mweka mwaba sobola obaba jjo kubanga mukoisa *185 ndozo mumenye ba mobile money nabo aba *165 zezo then bomalizo okoberere michi emitendera abalala ojja kubanga osituka ogende kutabirya NSSF ewali ba member nga bakirizibwa kwa soma nyati netabira NSSF nga ba member bakirizibwawo ule bulungi nyo oja kukirizibwa nawe okufuna akasente ko gwe buli tabira NSSF lyo sanga mugwango osobola ogenda kukisawe ekololo
okutandika n'olunaku olw'ejjo kitegeeza ne kati n'enkya n'enkya osobola okugenda kuba batandise nga mwenda. Abakozi abamu nga mukyali mu system mukola bajja kubasanga gye mukolera. Wabula kino eno kijja kukola nnyo singa ekifo ekyo kirina abakozi abawerera ddala 15 nga nonno bano eno bakkiriza oba nga bali mu kitavu ekya NSSF. Awo bajja zibasanze eyo oba enkola eno oba enteekateeka eno ejja basanga eyo 15 kudda waggulu. Tubeerawo n'abakozi bo 5 nga bali mu NSSF n'olowooza nti nno bagenda kujja bakulambule babalambule babakolereko ensonga zammwe. No, mwina kubeerawo kitegeeza kati mwa musigalidde genda kololo kozesa ekyo kye mbagambye mwa musuka obukadde 15 mukozesa website gye nabawadde. Okifuna bulungi nnyo kati asofa ndowooza bye bugubimu bye weebadde weetaaga okumanya gobe nawenawenna ali mu kitavu kya NSSF era ndowooza nja kwongera obbongera ebirala lugenda bba lunaku lwankya mbongere ebirala ebikwatagana ku NSSF. Kamba sibule nze Sigawa Morishidi.